Zabbuli eyookubiri. Kabaka omulonde wa Mukama. Kiki ekibagugumusizza ab'amawanga n'abantu kiki ekibalowoozesa ebitaliimu? Bakabaka ab'ensi bateekateeka, n'abafuga bateesezza ebigambo wamu ku Mukama ne ku Masiya we nga bagamba nti, Katukutule enjegere zaabwe, tweggyeko ekikoligo kyabwe. Atuula mu ggulu abasekerera. Mukama alibaduulira. Aliyogera nabo ng'asunguwadde, n'abatiisa ng'aswakidde. N'ateeka kabaka wange ku lusozi lwange olutukuvu, Sayuuni. Nja kulangirira ekiragiro kya Mukama. Mukama yaŋŋamba nti, Ggwe oli mwana wange, olwaleero nkuzadde. Nsaba nze, nange ndikuwa amawanga okubeera obusika bwo, n'ensi yonna okubeera eyiyo. Olibimenya n'omuggo ogw'ekyuma, olibyasaayasa ng'entamu y'omubumbi. Kale kaakano mubeere n'amagezi, mmwe bakabaka, muyige, mmwe abasala omusango gw'ensi. Muweereze Mukama n'okutya n'okukankana. Munywegere omwana aleme okusunguwala, si kulwa nga muzikirizibwa, kubanga obusungu bwe bububuuka mangu. Ba mukisa abo bonna abamweyuna.